Uli kuyugana na lifestyle amanya nzisega wa mulishidi. Mwebale kulaba kusano kugoberida. Aya nsonga zona zona zona. Zero musavu ziremu chenda mukaga kaga munana atano mubili. Jiite ko uwe na agalo kusala umubili. Uyagala kuja kulubuto lokobo yagala sala mubili gona. Sala mikono mtumbwe chonacho bo yagala. Daga yote lisala bongo. Wagula lisobulu bugazi ya muko no bango tegera mango. Kwa munange uruoko lechino ngoli fast uruoko bobo weuka. Kukuyambako. Nobado ba houses tobo kanya kufuka au cancer. Bwangu ile buja kubera nga bugendera dala dala. Bugende ngo kose tegera abo ita ina side effect. Tewe kwa sante wewe kwa nga tedituka. Lija kutuka kwa wana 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 wana. Muna bali kose zako mnjudi ya mwebali. Tuchari no mchara Namatovu. Katika kati ye wamu oroza ya kuteka msende nga mmeka. Omchala to mulala request twandi bigenze munyo nti naye yali muganzi yali mchalawo. Omchala oyo. Yakola buzi sengi. Yatenga yate wena mufunira chalifa yaze ibwa pamwe yanzu bizanti tagenda kuti ngana na ngi nendo kwa kwa nani chalifa. Ngole ta sent tawe ba bo geze kanya bali bonna. Era watu wakwenjera kumito yisi na ye kukampu ni kubanzi singa zimechukumi ni echi jinalia Sendezo nazo nanga watu wazi kwa nituzi wa kukampu ni kubanzi nifinegu nje yebo ya jinte kama hai ya nalikiri Wali inga tokora? Wande? Wali tokora? Nari mba Sudani Nari ya Sudani Okay. Hey, kati chite geza omuchalo no wabaya kuba ya ngambi. Disende zo nazo na ne woba to mudiza zilifu wabula no musasula koko. Kwango na omuchalo uyo. Wanda sina chita mchina na mukama uyanze kama uyo plan yo kenzi tajana. Na kukamba ni fena. Kubanga twageza ako kubanja naye nga batuoleza kiti paka na kati netugenda paka ne wanakalima wakuwa abaana abasooka boba abatasula naye tukalifa abaabuuka oluvannyuma watu bagendangayo nga bakulima kiti bakulima kiti basa basa akawunti namba naye nga tebatekako ti bati nawo ne lisiso nazo nazina ekyo era kyo kubanga
Kati kitegeeza obutakkaanya okubeerawo kuba kiraga nti nno gukasa amanya nti ogenda genda n'otandika okukyuka mu mbeera n'okukyanganana. Aha. Obutakkaanya bwe bwajjira okusooka. Hmm. Kwaka ku Namatovu kujja wabbaawe okubeera nga bwogerezeganya. Hmm. Kitegeeza omusajja naye n'atandika okunkola ebintu bye nazuula oluvannyuma. Yakulumba nga nakutiisatiisa. Ajaji amalokolo g'ebyo ajaji mulezi ebikola na mu bujulizi ndowooza. Ate kati omuntu obanga tomanyi bintu bya ddogogo wategeera otya nti bya malogo? Era omuntu ozuula bizuuli kwanze gulaba nnalwala. Nali naye mu bujulizi era nalina matoko. Nali naye mu bujulizi ekegulu. Omanyi okugwamu amaanyi n'ayagala okuwulira bazadde bange bangi. No one is in the room. Okitegeera za sente ensonga za sente naye bw'otandika okugattamu emboozi z'omusajja kuba ebbanga lye njogeredde wano sinnababbagambako bikwatagana ku musajja wange wabula emboozi ze tukoze ya Jennifer muganda wo naawe ensonga ki engeri ki gye wafunamu sente Middle East byonna n'emimunyira naye bw'otandika okwogera ebyo ate nzize nkulabula kwali era ku ssimu era tuli ala mukama wange nkuwulira Kati ensonga eriwo eriemu sente z'omukyalo ono zigenda kuddizibwa zitya? Nekirala tubadde tusaba ku nnamba y'omukyala gwe wagamba nti nno yakuwola sente naye tubadde twagala owulira emboozi ye agikusomere naye tumukubire. Ennamba y'omukyala wandi omukyala sigaana ayagala sente ezo weyampeera sente ezo mukama wange Kali yako ya nina chikono. Mwini sisi kuzi ya nina vite. Ya sente. Right now, mpaka kati. Let's go put up on a butu wanja sente. Kumbido isi. Zetu wata wala yonze na ye. Urupu ya wana njirina. Chitake ya mkama wangu. Chitake ya sente. Nangi mjazi. Kumbido ya wanja wanja mkido isi. Kumbido ya ngatu ya tu sente. Yuta zamba zamba anja zutaja. Nani? Bafumbo, oina bujulizi sebo. Abafumbo we bafana na abatya sebo. Abafumbo bafana. Abafumbo bafana na abatya. Neda, choba okola kiri bwe kiti. Saidi yange bajiwulidde. Tubadde tusaba ku namba ya Jamila. Sindike namba ya Jamila naye bawuliriza agenda kuddamu akubire nga akubidde Jamila. Kubanze audio ziyine za Jamila. Gwogamba nti nno mukwano gwo ne message zonna ze twatandika okwogera naye nga tomanyi zonna ziyina. Lete namba ya Jamila naye tuwulire side ye. Namba yino tugenda gezaako tulabe oba. Kati kakati sebo kati nzali naawe. Gwosubira sente zino zisasula mu bbanga ki?
Kati wabu bintu gwoba bigula kijja kitya nti ate omwatu kokwa ukana gwoba genda tuwagenda na kintu na kimu ama to muyecha ata cha tafu ndabata cha dala kola ki nange ke nakola nanga mbuvi nanti ebintu byali bibyo wate wali musajja walina ensonga ate ne obuyinza okwata ebintu byo nokola ki nobitwala I am not going to be able to get the money. Bafirwe tano musanvu nezisingawo bafirwa kati omukyala n'obanga tomuddiza zonna ziyateekamu wabula gwe osobola kuzzaawo sente nga mmeka kuziyakuwa gwe nga bw'ogambye mukama wa kusuzira ku mulimu gwenkola kumi emitwala mirimu etaano mwaka mulimu ki ogwo Yes, sir. I'm going to go to the hospital. Omukyala ono bambi ali ku treatment ali mu kujjanjabibwa kati ndowooza nga omanyi embeera naawe otuuka ekisala n'obeera ku kisenge ng'ate olinawo w'osuubira akasente we wakateeka ng'osuubira nti kanaavaayo Asura ngo we musiru ata ingirire bitamukwata katale semu bya famile ekifo okwogera ye mama we ze mubanja ne jeni kati omuntu ngo oyo mukolere ki ebintu bya ingirire temukwata ko sente nazikwata n'enziwa ye ayingiride mu bya famile bitamukwata ko bye bagamba era ye wana na gama tukole be tukola era tumulabire wagamya nti niwe tugenda mu mateeka bya ingirira ayingiride byo musajja uyu atademu naye ng'ensonga eri wakati wange naki Naye kwata sente na mama we kwata sente za jeni bakole ki bazimpe bwe kiba kiganyeze kineetaaga ndagala nsisinkane taata we kuba taata walabika ebigenda mu maaso nono omukyala tumukubira kuba enamba tetumanyi naye agenda kuwa story ye Omuganda wange simanya yansi ngambu Namatovu ayina nyo nze kube kitya nali nkola nakomawo kuwuwe nakwagalana ekyogera mukama wange era nali nfuna omusaala era nakomawo kuno nakomawo kuwuwe paka kati n'omulimu gwe nalinayo gwanfa olwokuba ye yali ambalikiize ebweru okitegeera
muganda wange ate yo nsonga ndala kubanga bamutwali bweru ye ne taata we bwe yatuddeyo nabonabonerayo okumuzza maama wange n'agenda ku poliisi n'asibya taata woyo n'amuwa abakala omusango nebamusako gokukusowa bantu. Kati lwaki wamanya embeera eyo yona yona ate era walemerako ate n'otandika okwana omukyalo ono? Omukyalo oyo tugenda okwekwana ebyo byali tebinnabaawo mukama wa akulimba. Yangambye nti mwali already temunaba sikwata. Yogera ya mazima kuba already saakubuuza nti nono mumanyi ne nkubuuza obadde omanyi ekigenda mu maaso n'ongamba kimu maama ajja kuwa ssente zo. Yogera amazima. Igwe ne Jenny nasoka kulaba ani? Ayogera amazima. Atuulira, okaya na bukaya. Kati tuli mulimu gwa mukama wange, ziyo ne mabali. Naffe tuli ku mulimu sebo. Okitegeera? Igwe ne Jenny nasoka kulaba ani? Kwali? Kati kakati tugenda mukudda. Ensonga eno katuge tujukome wane eno. Ndoza tujja kuddira nga tumaze wano okukommunicatinga nono omukyala. Kali si. So mazima agenda kudda mu bbaka ayana. Kati kakati omwami akkiriza nti akasente kamubanjibwa oba yakakozesa. Naye tayagala zisasula. Naye engala bwakyogedde mu lubereberye nti kyewali omusuubiramu si kyali. Era naye ayogedde nti wa mobile money. Akule mtuwala habili mweta. Kati simani ya hivyo. Kati echa mazima. Umuami ono katituwa tugena mkoli rachi. Akasita ya gula. Ye ya ngamba. Senteze ya anti ya ngamba. Siguwe soso kupi. Babacha kubanyo. Na ngamba waliolo uza sina chenjina. Nize neguli wa polo teo chitegira. Nasindi kilefana. Kati ono guwa gamba. Nti ya muola sente. Na isi nge namba. Isimanyo bakweli. Uwa ya chusa. Sina hapu. Yes, asobola okuwa ye nakuwa obujulizi bwe. Okitegeera n'omanya nti yali mukwano gwe oba mukazi we okitegeera. Kuba omuwala ye yalaga nti no. Zero. Zero musanvu. Ne bagenda kaayana ebyo byonna byayingidde mu butwakukusa muganda we. Maama yabyogera nga baagala omusango baguzze ku nze. Karate lwaki? Balage nti nonze musobya. Nti mwatwala omwana ogero n'omudurugu. Kati ya tebo omwana buli kimu ekyo ekigenda mu maaso baali bakimanyi. Bandi badde be basitoopingisa mu ki? Muganda waabwe. Kuba oluddi bakimanya nti no twamukukusa bo baaliriddawa okubikola ki? Okubikomya mu makateyo baba bagamba omwana nti kyokola kimenya mateeka. Mu conclusion ki ky'olaba kyoweetaaga? Omwami kumutunza property kukusasula ssente. Bonna kasita oba kumukwata oba atunde kyayina nati yatunda nze kye neetaaga ssente kuba agenda kaayana ateekemu n'ebitakola ki? N'ebitaliimu nga yalina ensonga gy'agambye nti mu kiseera kino ne tuba twagala ssente okuva gy'ali tayina wasuubira zijja. Yamanyi nange nakola maanyi gange ne nzifuna naye ye bwe yeekyanga ng'amanyi nti mukyala we akoze eki asindise ssente ate essaawa zonna bagenda kwesinga naye ayina kunneekyangirako. Kati ate ensonga gy'agambye nti mwali bafumbo. Ebyo era ye kati kyakaatiriza naye waliko nkuba kyeyajja essaawa ezo baalagako embaga. Nanti mbaga era yisa. Nanti kati yasa bologa matibali bafumbo. Na yeye chakatiza kuba yeye ndo zataya ula kigambo bino bya girlfriend na bufumbo. Bufumbo ngamba bye bino bibagatta bichi bichi ebyo. Ne nomo musaza okubera mu nabo bafumbo. Ya chikatiza nti bali bafumbo babufumbo. Na yo rede ngatenze mukogera na nali na mugamba danti ninachi omusajja nira akiremirako kuba rede akimanye nyina omwana no musajja yali naye ngo musajja twali twakola ki? Nga wono gama tinagira. Lwaki abadamu ekwasa nnyo? Nanti kati byali mu kuyingizaamu. Kuba olwedde nze we nakitegeera olwedde nalina communication naki. N'omusajja era nagenda okuva ebweru ebbanga lyonna lyankwalyamu ng'olwedde njogera ki?
naye kubonga omwana ali mu mikono gye nnyina okumanya obulamu bwe. Nkugamba omwana oyo gw'abadde ayogerako ye yali taata w'omwana wange. Tetutagendagenda mu nnyo. Ebyo tetubigenda mu nnyo kubasa. Kati kye yeekwasa nti nali nkomye. Lwaki mwatulako ko naye ne munyumya ebyo by'abadde agamba mbu simanyanga mbu taata w'omwana ayinza oba ayina kyamukola. Ebyo gye nnali nnava ebyo olwedde nze olwategeera biri nti ayina omuwala omulala gw'afera. Ne mugamba nti njagala ssente zange. Awe byange naye bwe byakola ki? Kati ekyo bwe byakoma ye yabire ndoza yabireeta nga amaze tumaze kwawukana eyo. Kati ye ndoza nange. Yekwa sati bamukola ekikyamu. Mbu bamulemesezza okugenda ebwe ne yekwasa n'omusajja. Naye nga tetwali nze namala kuleetawo kiri nti neetaga ki? Naye nga teri kintu kyali kimutuga. Nze simanyi kuba nanafuwa mbu nabeera abo ngalinga ebyo byali bibye ye kennyini naye nga bakira bako nga anafuye just yakubira musajja ssimu nalina musajja mu tawuni nakuba essimu ye nabimugamba musajja ki taata w'omwana wange nga woonaokwata essimu n'omugamba musajja gwe bikibikibikibikibiki naye nga twali tetukwera ki ani kuba ne yakuba essimu ono ye yakubira bbaawo yes namutiisatiisa yes namugamba mbu okola kino ne kino okitegeera naye oli talina kye yakola ki kye yaddamu n'asirika busirisi kwegamba nekyamunyiiza kuba nti wasiikana taatawo w'omwana kuba ye yali amuweerera yamuwa obuyambi buli kimu ono ye yali talina wadde naaka oli ye yalina okuweerera omwana we ate era naye ono nali nva dda nga akimanyi nnyina communication ki kati kiringa nze nti nno banna kikola okumwagala nga ninga yagala okulumya ki kale briefly omwami saagala tumwogereko tumwogereko tumuje muzina ensonga kati issue eriwo ndowooza ya kunoonya ngeri gye tufunamu akasente kubanga ensonga eriwo omukyalo ono mulwadde eno gundi gye bamuwadde city scan eno ye mukusoma muti teyina kukwatibwamu ebe Namatovu Sharifa amawugwege ndoza gafuna obuzibu kati mukufuna obuzibu bambi mukyala wattu ba mukazi wattu anagenda okoma okuva ebweru akasente akasinga obungi akamalidde mu ddwaliro nga yejjanjaba yali balyeri abagambye nti nze sene mutazimpa zonna nemumpaako oba busatu kitundu sibe kiri nensobola okwejjanjabisa n'embeera obulungi nasobola okwasaganya obulamu bwe kubanga kyendowooza ekimuli mu bwongo oba kyalowooza ye nga ye kwekuba nti asobola okwekolerera niwe kiba kyetagisa okuddayo ebweru naddayo n'akola naye kati ng'akyali mweno embeera teri muntu agenda kukozesa ng'olina okugenda ku bujjanjabi we nawo ku ddagala lyofuna kati lyerina eddagala erimu ku lyafuna terimuwonya naye just libeerawo kumujjanjaba kumuweweeza ndowooziraba zino zonazona zonna mpeke bino nawo likola ku mawuku kati bo muddwaliro bakujjanjaba ki kale bampa kuweweezaako muweeza bino yonayonayona ddagala mwina famasi mu nju ok yonayonayona ddagala bannange bino yonayonayona ddagala kale olw'obufunda bw'obudde tugenda kukwatagana mu mboozi yaffe endala nga tutandise okukola ku nsonga z'omukyalo ono Namatovu 0709658852 enamba gy'oyitako gwe wena wenna ayagala okujjanjabibwa obulwadde obwa ausas kusanmubiri n'obubweri bweri bwa ggwanga kale n'oyo amanyi ku mukyalo ono bambi tusobola okukwatiza wamu ne tusobola okuba nga tumuyamba bambi asobola okutereera n'awona then waatereera asobola okuddayo n'akola mpolampola akasente kuba kati tuwulidde ekivudde eri omwami alaga nti ye akasente
talina era talina gagenda kuzi kya gamba ntino twogerekanya kyekiki nabagambe nti natuko nako okuyomba naye ne mmusembeza abere mukwano gwanga nyina kyenjagala akoleko. Okay, kale zeze nsonga tugenda kulaba ki kyetuzzaako n'omuwala yenna gyali naroga Jane nkimanyi oli Dubai. Era ensonga zino zimanyi ne maama wa zimanyi n'omukyala maama wo ng'ali ew'obulenzi oba taata wo bamuyita mwami Kizito mwenna ensonga z'abamuwala wammwe ne mutabani wammwe nabayamba kuba nali sibamanyi naye ate bye bansasuzzaamu bivumo. Okay, kale byebyo ebigambo nammwe abateekateeka okukoma mu ggwanga erya Uganda osobola okuyitira ku nnamba eri awo wansi ne tusobola okuba nga tukomyawo okutuukira ddala mu kitundu gy'onaaba olaga mu pulogulaamu olugendo lw'ekyeyo mugijjumbire. Bambi ka tusooke tulabe ensonga eno engeri gye tugenda gikwasaganyamu. For now mbaagala nnyo yonna gye musinziira musibe bulungi mwerabe.